Kwaniriza kwa lipoota y'embeera y'obudde okuva mu kitongole ky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku y'embeera y'obudde ng'omwanjuzi nze Juliet Nanteza. Wadde nga akasana akakyagenda maaso okwememula mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi, wabula waliwo ebitundu ebimu ebyafunyeeyo enkuba era nga okusinziira kwa lipoota ey'enkuba gye twafunye eraga nga Masindi eyasinze enkuba ennyingi nga yawezezza milimita 29 n'obutundu 6. Gulu yo yafunye enkuba eyawezezza milimita 13 n'akatundu 1. Bwe tutya ku kifaananyi ekyo ekyakubiddwa ku ggwanga lyaffe mu biseera eby'okumakya kiraga nga ebitundu by'eggwanga ebisinga obungi obudde bwabadde nga bwa mukalwe nga mwetobeseemu n'ekifu. Ate ekyo ekyakubiddwa olw'eggulo kyo kiraga nga ebitundu by'eggwanga ebisinga obungi ddala ebyo eby'omu bukiikaddyo byafunyeyo okwatirira kw'ebire. Nga kino nno kyavudde ku sserwandulampewo eyitibwa Sentelena esimbye ku lukalu lw'obukiika bwa Africa saako ne sserwandulampewo ezze mu bugwanjuba bwa Africa nga bino nno bye byaviiddeko embeera y'obudde eyo. Bwe tukira ku mbeera y'obudde nga bwesuubirwa okubeera mu biseera eby'okumakya tulaba nga mu Kotido saako ne Mbarara tusuubira akasana okwaka ate nga bwe kakubaakubamu olwo ebitundu ebisigadde tusuubira okufunayo oluwandaggirize ng'ate yo mu Masindi akasana tukasuubira okwememulira ddala. Ate olw'eggulo ebitundu by'eggwanga ebisinga obungi tusuubira okufunayo oluwandaggirize nga ddyo ebbugumu mu bukiikakkono tuyisuubira okutuuka ku degrees 30. Buvanjuba saako ne mbugwanjuba ebbugumu tuyisuubira okutuuka ku degrees 29 ate ku lubalama lw'ennyanja Nalubaale ebbugumu tuyisuubira okutuuka ku degrees 28 olwo yo mu Kasese ebbugumu tuyisuubira okutuuka ku degrees 32 nga ne mu Kabaale ebbugumu tuyisuubira okutuuka ku degrees 25. Bwe tukyako ku bibuga ebimu ku ssemazinga Africa tulaba nga mu Lagos awamu ne mu Addis Ababa tusuubirayo enkuba wabula ng'eyo enaatonya mu Lagos tugisuubira okubaamu n'okubwatuka okw'eggulu. Olwo ebibuga ebisigadde akasana tukasuubira okwaka ate ewamu nga bwe kakubaakubamu okuggyako mu Nairobi ssaako ne mu Antananarivo gye tusuubira okwatirirayo ekiddedde. Bwe tukyako ku bibuga ebimu emitala w'amayanja tulaba nga mu Moscow tusuubirayo oluwandaggirize. Olwo ebibuga ebisigadde akasana tukasuubira okwememulira ddala ate ewamu nga bwe kakubaakubamu nga n'ebbugumu mu Roma tuyisuubira okulinnya okutuuka ku degrees 39. Dubai ebbugumu tuyisuubira okutuuka ku degrees 38 ate yo mu New Delhi ebbugumu tuyisuubira okutuuka ku degrees 33 n'okwatirira kw'ekiddedde. Awo nno gwe asuubira okutambulako mu bibuga ebyo tukusaba ogende nga weetekedde embeera eyo. N'enkya tulindiire obudde bwe bumu beera bulungi.